Tanti mimi jisula temanya budde. Ebigere jebikero kujirondola. Tonganya manange kubakira. Mawulire bwegasukko bungi ntawa. Oluusi nezijja nkufagi ekitengo. Olwaepe wogiwa omwaganya. Mwasuze mutya baganda bange ne banyinaze kansubire nti mwasuze mulungi. Mbeere batwala malidaadi sana nafe alhamdulillah gye tuli ewaffe eno mpola mpola. Omukama Katonda akyalunda gwe yakatwegattako nakugamba nti ogugo gwakunnyambako kuntambulizaako vidiyo eno. Ate nange obubaka buno mbuyiseewo nga naye bukutuuseeko era butuuke na ku buli muntu w'ekimotoka kya Kazambi aswalidde Kenya n'aswala n'akatagga. Ate kati luli obuzibu obuliwo nti ye takyaswala ow'ekimotoka kya Kazambi. Aswaza buswaza ffe ye abatulaba be bagamba nti osiye pulezidenti wa Uganda. Bannayuganda ng'ate baddandala nnyo okufugibwa emyaka gino gyonna. Ow'ekimotoka kya Kazambi kye yatukoledde Kenyawo. Ho! Twaswadde ne tuswaluka nti gata tezikyasiba. Gata tezikyasiba. Ow'ekimotoka kya Kazambi kye yatukoledde Kenyawo. Gwe nnyambaako ntambulizeeko vidiyo eno. Ow'ekimotoka kya Kazambi aye tumutereezeeko mu kalayini ku makya ga leero. Otherwise mwasuze mutya baganda bange ne bannyinaze kansubire nti Omukama Katonda yabukeesezza bulungi. Alhamdulillah naffe gye tuli Omukama Katonda akyatulunze bulungi. Abalwadde Omukama Katonda abatusuusize ate berututte kibaakire bulungi. Wadde nange ekitaala kye bagamba ekyakira abazaawo sikimanyi naye nga berututte kibaakire bulungi. Abagasize kabulisa mwe abateeke ku mukono gwo ogwa ddyo. Abakulisitu tabalwisa mu purigatori. Abasiraamu abawejja naleme batwala mu jahannamu. Yense yeekolera itongwa. Wabula nga sinnagenda wala na mulamwa gwa leero bana mbozi ya leero. Naku olw'ejjo nafunye akasimu okuva ew'omwana omu. Naŋŋamba wamma yeekolera. Oyogera ki ku kyawona lebo zaake okukasuka miliyoni kumi ezamuweereddwa anita aneti amongi ye gwe yayise sipiika wa paalamenti. Wamma yeekolera gw'okyogerako ki? Namuzeemu ne mugamba ekigambo kimu nti embizzi tebagisaddaaka ku mawuleedi. Tetuyinza kubeera ku mawuleedi bwe n'oleeta embizzi nti naawe waddeyo ekirabo basaddaake Allah akuweemu empeera. Oba tetuyinza kubeera kibuli ku madagasheinuhu mbogo edduwa y'amadagasheinuhu mbogo naawe n'ojja ng'okaalakaala n'embizzi mu budde bw'okuwaayo nti buli omusuula ky'olina waayo saddaaka ekulukuta, waayo saddaaka ey'okuliibwa, waayo saddaaka ey'essente. Omujjekka n'ajja ng'akaalakaala n'embizzi. Embizzi tebagitondanga zaka. Embizzi tetonwanga zaka. Embizzi tebagisaddaaka ku mawuleedi. Embizzi tebagiwaayo ng'ekirabo nti nange mpaddeyo. Era embizzi tesalwa suhiya. Kakati omukolo gwa zaaki bwe baabadde yidi yakusala biso. Ono miliyoni kumi ezaanita mongi yabadde embizzi kikkirizibwa. Gamba nti nedda kitegedde kubira Mukama engali ez'amaanyi ogambe nti tekikkirizibwa. Nyambaako ntambulizeeko vidiyo eno. Embizzi tebagisaddaaka mu mukolo gwonna gwa busiraamu oba tebagisala mu mukolo gwonna gwa busiraamu. Tebagiwaayo nga zaka, tebagisala nga zuhiya, togiwaayo nga kiweebwayo. Embaga ya zaaki bwe guba gwabadde mukolo gwa mawuleedi obukadde kkumi n'obwanika aneti amongi maama kizigo guno gwe twagamba jjanjabe kubanga ebizigo bimuma budde bimumazeyo obutali musango ddembe ly'okubyesiga. Sente ze zaabadde mbisi mu muzikiti. Ekyo nakyo nkimazi. Waliwo alina ekibuuzo ekiranga sinnasimbula. Waliwo alina ekibuuzo ekiranga sinnasimbula oba tusimbule. Buli omu nnyambe ekintu kimu. Nnyamba nnyigiraako kashe ya batoni. Bannange okuwaayo feesi yo n'ontuula wano okumala essaawa oba okumala eddakiika asatu oba okumala obudde bwonna bw'obeera otuddewo. Bannange tekikolebwa mu gavumenti y'omumpembe tekikoleka. Kandi nze bwe mba neewaddeyo ntuule wano naawe nnyambaako ntambulizeeko obubaka buno butuuke ku buli munnayuganda ali eyo. Otherwise leka nyimbe Mukama yanja zikalo alinzijako ebyange. Bwe muli nkakasa ntyo bannayimbanga ne nkunkumula ennyinji. Ndi munnammwe nnyo nsula njiya nsula ebirungi bye mbaweereza obutayosa. Ate sirikowa
nina amaanyi era nneekakasa bulungi ekintu kye nkola. Manyi mwewuunya bwe mba ndegesa ate era nange bwe nneewuunya ebyo bye nkola. Ne kaakano nzize ng'obwedda ndowooza bannange ka tutandikire we twakoma. Olunaku olweggulu, Pulezidenti wa Kenya ow'okutaano, His Excellency Ruto yalayidde mu butongole. Wabula omu ku baabaddewo ng'abagenyi abayite yeyoweri Kaguta Museveni kumbaga tekubula musiwufu era yeyabadde omusiwufu w'okumukolo. Omanyi buli mukolo ogubaawo era wabaawo gw'olaba nga tasaanidde kubeerawo. Buli mukolo oguba mu nsi tekubula batamiivu abatasaanidde kubeerawo naye nga waali ate ngaera omuleka n'abeerawo. Omutamiivu oluusi mubeera mu kuziika. Omutamiivu n'ajja n'akubawo ekigambo n'agamba nti ekyassa omugenzi siriimu. Yatandiikiriza wano mpola nkola kkooti onkoka okukakkana enviri zitandise okusenyuka okukakkana tulaba amezeemesa obuzimba n'ogakibadde kyetaagisa naye nga ye akyogedde n'omuleka n'ogakasita mutamiivu naye nga ye akola ki waali. Kakati ne Museveni ye yabadde ku mukolo guli nga tasaanidde kubeerawo era buli obwedda ayitawo bapulezidenti b'ebitiibwa baani ba ambassadors buli obwedda ayitawo ng'atunula agenda okulaba nga Museveni ne yeekanga n'agamba ono ataswala ye anaabeera atya. Bale Museveni taswala. Museveni alina obuvumu. Museveni ye musajja asobola okwogera ku mutemu naye ng'ate naye mutemu. Oba ye musajja omusamize asobola okugenda n'asaba akazindaalo we babuulirira enjiri ya Yesu Kristo ye Museveni. Wabula mu byonna ekyasanyusizza y'ono Ruto atandise okwewakulira eminoko gy'atagenda kusobola kumalako najjo kubanga yakoze statement n'agamba bannange mwategedde ono ye father of simanya biki ye great father of East African region oba East African Federation. Ne ngamba Ruto onoonya lunakutta. Ruto onoonya lumbe lugenda kutwala magombi kuba ono gw'oyita father wakimuyise lwa bukadde nti abasinga obukadde naye nga yatuuka okuzinda paalamenti namba ng'alwanyisa myaka n'atuuka okukyusakyusa obuzaale bwe ng'alwanyisa myaka gw'oliko gw'oyita omukadde. Museveni ekigambo bukadde kimuwunyira ziizi ajja kubuuza nze nsaala nnyoko. Nze nzaala kitaawo. Kitaawo tomumanyi waba jjajjaabo tobamanyi ompita otya simanya grandfather owa East Africa togamu East Africa nanze nsinga mu bukadde ye bwana mmwe nga mumanyira. Omanyi mu Uganda abaafa olwa age limit nga nkyusakyusa emyaka saagala kaddi omanyi abaafa olwa age limit. Omanyi bwe yazinda paalamenti n'awumiza bazzaakaaga kondi just lwa myaka gye kuwakanya buzaaliro bwe. Kakati munnange Ruto munnyambe omuvunulire olutambi luno mu Luswayiri mumugambe Museveni ekigambo myaka kimuwunyira ziizi era pesa eyanyize kyamu takiddangamu olulala onutayagala muyita mukadde kubanga alinganga omusezi atayagala muyita musezi oyo ye Museveni. Kakati oddangamu n'omuyita omukadde ate nno ye alowoozezza oba amuwa kitiibwa kumbe bamulangira bukadde. Museveni ye alowoozezza nti bamuwa kitiibwa kumbe bamugamba nti ekita ekitava kusengejjero wankindo baagera olwo bw'oba olina ebirungi bye wali okoledde East Africa wummula bulungi osigaze ekitiibwa ky'obwataata kale bo tebamanyi eno byatukola tebamanyi nti ekyo tekikyasooka. Museveni olunaku olwaleero alinga ng'olugoye olweru lwe bakubiddemu bbulooka jikiki asobola okulutukuza jikiki asobola okwoza olugoye lwe bakubiddemu bbulooka ne lunyirira ekyo nkibalekedde. Otherwise yense yeekolera itongwa tusimbudde ssenkulu mmando waakuno bwe yasituse okwogerako eri abawagizi ba Ruto oba eri banna Kenya abazze okubeerawo ng'abajulizi ng'omwagalwa waabwe Ruto alayira ssebo Museveni yayagadde okusomesa banna Kenya ebyenkulaakulana n'ayagala n'okusomesa ba Ruto ebyenkulaakulana. Ruto abadde mu gavumenti ya Kenyatta era nga myaka kkumi gye bamaze mu buyinza enguudo bazizimbye amakolero bagazimbye abapoliisi basula bulungi abasomesa basasula bulungi wabula ye yayagala okusomesa bali ebyenkulaakulana. Ne ngamba wuno omugumba gwe nsoso okulaba agabeddagaali oluzaala Museveni okeera ku makya n'oyogera ku kigambo ky'enkulaakulana n'oyagala okusomesa abantu
ekintu kye bayita enkulaakulana, then tolina njawulo yadde n'akatono n'omugumba agaba eddagala ly'olusaalo. Bannange liba linaakola ye lwaki teyaliewa? Nadda wali neerejjanga namwandu agaba eddagala, omubuuza bbaawo yafaaki bw'oba ogaba eddagala ly'obutafu? Bbaawo yafaaki? Namwandu oddemu kugaba eddagala ly'obutafu eriwonya obulwadde obwatta bbaawo? Namwandu ogaba eddagala eriwonya obulwadde obwatta bbaawo nti wali luddawo? Omugumba wuno ssewo yabadde agaba eddagala lya luzaala ali mu kutivyalanga bye bano basenga tayipu. Abagamba mbu simanyanga tutegeseewo omusomo gw'abakulu ogunaawangaasa obufumbo, naye nga tafumbirwa. N'omubuuza, ogenda tuwa bigambo ki ebinaatunywereza mu bufumbo gwe ng'omuntu nga tofumbirwa? Ogaba otya eddagala ly'oluzaalo nga gwe omwana yakubula? Namwandu weerereje ki okugaba eddagala eriwonya olumbe ate olwattabalo n'otuuka n'okuyitibwa namwandu? Kadi Museveni osomesa eki bannakenya? Osomesa eki bannakenya bokeera ku makya n'ogaa nti bannakenya njagala mbayigirize ebyenkulaakulana? Nga ndaba kiba tekigatta. Tunuulira Kenya, otunulye ne Uganda gy'omazeemu emyaka 36, kubanga odaboliza emirundi nga 10 banno emyaka gye baafuga. Kubanga Muteesa asooka 62-66 myaka 4, Muteesa 62-66 myaka 4 ya Obote esooka n'ekulembera Uganda okuva mu mwaka gwa 66 paka 71 myaka 5. Idi Amin Dada nga 2010 n'akulembera 71 paka 79 myaka 8. Yusuf Lule n'akulembera Uganda emyezi ndoza nnaku 6 plus myezi gyali 2, ne tujja ku binaayisa n'akulembera Uganda omwaka gumu, ne tujja ku Obote 2 n'ekulembera Uganda myaka 5, ne tugenda ku Tito Okello Lutwa n'akulembera Uganda omwaka gumu. Okuva eyo mu 86 paka olunaku olwaleero, Museveni gwatudde mu steyalingi gwatufuga obumbula emyaka 36, onaatera okukoonola emyaka 37. Katubale lwakuno obwetwaze mu mwaka gwa 1962 82 banno bakulembererako emyaka 24. Gw'okulembedde emyaka 36 naye Uganda terina weyabadde. Eringanga enfudu gye batisse ebbaluwa nti gitwalire omusawo mangu mangu ajjanjaba omulwadde atufaako, egenda tuuka ddi omusawo asobole okujjanjaba omulwadde? Era omulwadde oba omukoledde ettima kumutta, kakati afuze ebbanga eddene mu Uganda nga talina kyagikoledde, ye yagenze okusomesa ab'e Kenya ebyenkulaakulana kibeera nga omwavu manze yeekolera itongo. Okeera ku makya ne neesitula ngende wa Sudiru musomese bye bakola ssente, kisoboka? Z'omwavu nganze itongwa nkeere ku makya neesitule Bukolokolo paka Munyonyo ewa Sudiru nsaba appointment mugabe mukama wange nsaba kwogerako naawe. Aba yakatuula wali ntudde wano mugenze kuwa ku bukodyo okukola ssente, antunuulira nankereka n'aseka n'agwa n'eribwiti bw'aba tannyambye nankubuumbi. Kakati ne banna Kenya batunuulidde omusajja ne bamukeneka, kubanga abasinga Uganda bagimanyi. Abatagimanyi bagiraba ku TV, abatagiraba ku TV bagiwulira ku maradiyo. Myaka 36 agenda mu 37 talina kyakoledde Uganda n'ekimu, wabula yagenze eri abasomese ebyenkulaakulana n'omusiru agaba ansa ng'ate azigabira mugezi mu kibiina nti ku nnamba 6 teekawo nti alukoko ize pigi, era n'omugezi mu kibiina n'akitwala. Najja omusiru n'akuba omugezi akulembera akamba nti owaayise wagudde se mbadde nkugamba ku nnamba 7 we babuuliza what is a science teekawo yize kaawo, asobola okukiteekawo nti what is a science is a cow. Kati ge magezi ge yabadde agaba Kenya, ekyo yabadde mu what is a science, science is a cow, tebiyamba, byakisiru nnyo, byakijega.
Bogende, oso mese studio kwa sende nga bwe yekolera itongo munda kuwa muzibu. Manecho ugaga chori na simu. Ogende oso mese studio kwa sende. Kagari Museveni, mbulida, muna Kenya, na darangari muku magezi. Wawaizo kusikirizibo tuwa la device yoku mkula kula nyayisi. Wawaizo kusikirizibo. Okutuwa loku wabula kukula kula na kwensi. Singa wagenzi noyo gira wino yu. Manga okutaka zindalo muse wafe muse. Nga muse wafari yao ya inaka zindalo muse. Bia wine vigabu muse vyo ino kukira. Akufuganya mnyole woti ya singo. Ababaka morudo luvuganya. Bateke kogo kutema abantu ebijambi yanga ategu abatemye. Ogenda kufuga. Abantu nga wakatoka mu buyinza mwana wange Ruto nkukutira. Chusa sente. Alina kakadde muwe munu sukasanvu. Muzike nga omubye mitwalo. Chenda mu musanvu muwe nkumi satu. Oronu ye muse wa foyo. Oronu muse ala wabule bitufu. Muse. Ebe biyo subolo bi wabula. Ela basubolo kubi uliriza. Butia webatile bitongole bya government. Kubiteka mu abantu abataso manadala boli na kuhuganda. Baba mturachi. Butia, bwoyinza okuddira mutabani wo gwe Ruto n'okuteeka mu magye wadde mutamivu. Muteeke mu magye. Kubanga, time ejja tutuuka entebe ekuwoomere. Ng'omwana we alina okugikuumiramu. Era, omufuule owa Special Forces eggye erikukuuma abadde abiwulira. Kale newankubadde, madamu w'obyeje yakoma mu siniya tumukwasa ministry y'ebyenjigiriza, Museveni waffe oba oyogera. Mutowo musindike yo mambuka ga Kenya asisire ya beta kali abantu awo ye Museveni omutufu ye advice Museveni jo yinzo kuwa omuntu anabera mukulimbeze kubeyo jomani wabado so basomesa obukenuzi okutta okuwamba okutigumbula au Musa waffe twali badde so proud of you na yole sewanu Mchala wo, abasawo wala kebe dene baga mchala wo alifata ila azara. Negu wali kechi zivu, chobuta mfuni sarubuto ugenze weka niki ila kumoka nivibu wali. Oya gara ukulela kumwana enze muse mfuni sarubuto wapi, sechivote. Mumie mkula kula na Museveni oli sechivote. Watomerwa wafirwa. Yes, mchidamu. Mubye nkula akulana mwana Museveni oli sechi wote watomera watomera era oli mufirwa toyaka kagadi era lese mukazi wa azara nenga alimo mufunisa obuta alimo kweka digiria kumuka neighbor to wayo yagala okulera ku mwana nguwe kuiseke sasikunyama kuiseko mufuli otintula bwaji biye baddemu toyina kyo sobola kusomesa muna Kenya tolina kusomesa muna Kenya kubyankula akulana oyo Ruto asobola kukopako binji bobo ya galabi ngayi bobo kakasanti Ruto ye gwe role model we era ye gwe am inspiring okuyingira mu byobukulembeze musomese choli to musomesa chotali choli bukenus bobi butem kwega gawasa, maonika kikanga noga kariza, banansi noga kariza, noga siba, tokiriza opposition ni kweta ya, denya uja kuboso meseza muse wafi. Nye muse wafi, legera au, okuogira biota tukize. Njagala nye chigambo choli ya choro, furuma kwa baibuli kwa ya gama, kwa mungu chana alianga chana furuma, uno Museveni alia kasori ya gara furuma bulo. Choli ya, chofuruma leka kulia kasori ato ya garo furuma ugulio walia kutema ato ya garo kufuruma mkulakula na Museveni akamwako teka swalako kufuruma chigambo chankulakula na kabate kawe mude akamwako mwami yowe ikaguta Museveni kabera kawe mude buliwe kakurume chigambo chona nga chankulakula na toina choto gamba rena toina chonja kukula chinini nyuna gamba kucho soro kunzi tana kunsiba idea yu. Omubiri gw'omuntu balina okukwatagana n'ebimuvaamu. Bayibuli egamba choli ya ky'ofuluma. Museveni wali abutemu obukenuzi
obubbi, kwegaggawaza, kwekusawa ekka, obuwambi, okubusaawo, okusiba, laba ogenze okufuluma, ate oyagala fuluma bigambo bya nkulaakulana. Tubigaane. Situkenda mwana gwe kukkiriza kufuluma bigambo bya nkulaakulana. Singa wabadde oyagala tukubira obugalo, nze nabadde ngenda kukuba obugalo, nabadde nkulaba baba. Bakulu bakundaze nti kati kwali, ngiteekako wano ne nkulaba. Manyiwe mba ne simu. Eba buli wendi nkufuna Museveni nkutambulirako buli wolaga buli woli. Museveni buli woli. Mba nkufuna nkutambulirako. Nkulinnya kagere w'okiggyewo ntizza buli wolaga mba nkulaba nabadde nkulaba era nabadde nja kuba engalo. Nyamendi we are so proud of you Muzeyi. Ng'oyogedde ebigambo bino. Ruto, bwe yakwekubira mu buyinza, omwana omuteeke mu magi. Opposition, basibe ababaka. Abalala batte, abalala babuzeewo, abalala bawambe, abalala bajwetekeko n'ejokukwata abakazi wadde ng'okimanyi tebabakwata. Abalala bagambe kino, abalala bagambe nti bakolagana naawe, era ggwe wennyini weefuula ekivumu Ruto. Tingo yagala abantu bakyawa kuvuganya bagambe nti ono akolagana nange direct. Nga naye Museveni gw'okola n'ali badde ng'eno nga neekubira n'engambo oyo ye Muse waffe omanyi ne Museveni alina enkola. Ennaku zino alina abantu baagenda awendula bugende bugamba abantu nti yeekolera akolera Museveni. Kale ne weebuuza yeekolera akolera Museveni. Gosobola osasula omuntu nga gwe musezi ku kyalo osobola osasula omuntu tigenda mu katale obagambe okwata akaseera kwa mukalakasa nti abaaye sekidde musezi nga sekidde yasasudde nze ngamba bano ndi musezi yabange Museveni gwe omwagala atuma abantu obagambe nti gwe gwenkolera kankubuzeeyo era ekibuuzo ekirala kimu ku TV muhangobera ki z'omukozi wo TV ze Uganda zonna ne radio bwaki muhangoba z'omukozi wo Muse lwaki mwangoba. Kale wabadde olina okubitendeka Ruto. Wabadde olina okubitendeka Ruto. Ruto n'omutendeka ebyo byonna okubiyiga nti abantu bakubenga empita mbi gwe wenyini weefuula ekivumu. Singa wabimuyigiriza nabadde ngenda kusinziira wano nkukube enduulu. Ntema obulatti ng'omusezi aliraanye erimbo mu mufaanani. Gwe Museveni awo omutuufu. Ne Museveni okutandika okugamba abantu ebigambo by'enkulaakula gwe toswala. Mwana gwe toswala, Muse, toswala, okutandika okupreaching enkulaakulana, oli musumba obuulira njiri ku luguudo naye ng'ekiro siiba mu masabo. Lozale tukulaba. Obuulira njiri ku nguudo gwe omusumba asiiba mu masabo, oba obuulira ki? Kibayita okwekwenya, gwe wennyini, oba weekwenyezza oba weerimbye, oba weesudiza, toddamu kwesudiya ne gawudde eninga. Leka abantu bamanye n'abaana baabwe Museveni omutuufu. Yaani, in case abamu babadde tebannakulaba, leka kwogera bigambo bya kitiibwa ate nga gwe toli wa kitiibwa. Leka kugezaako kwogera bigambo bifaanana myaka gyo ate nga ebikolwa byo tebifaanana myaka gyo. Kubanga oyagala nnyo obeera mu bantu weerungi oyogerenga ebigambo ebifaanana emyaka gyo. Kyokkanga mu bantu ebikolwa byo kufa abakumanyi bifaanana ebikolwa by'omwana w'emyaka etaano. Omwana w'emyaka etaano omuwama tanti gago ganywe n'agayiwa. Ali ne waite eddakiika ttaano n'agamba enjala ennuma. Owaali Museveni amalwaliro gonna tewagattatta na banno ge wasanga bazimbi ate nga bw'olwala odduka ogenda Nairobi bakujjanjabeko. Bw'olwala odduka ogenda Nairobi bakujjanjabeko kyokka ng'amalwaliro gonna gwe wagasaanyawo kati talina njawulo na mwana wa myaka etaano akeera ku makya. N'ayiwa amata g'omuwadde. Ali ne waite eddakiika kkumi n'akaaba nti maama enjala ennuma naye ng'ekyokunywa yakyeyiridde yekka na yekka. Osomese ki bannakenya ku by'enkulaakulana nga bakimanyi nti buli mukungu mu gavumenti yo olufa bw'ati bamutwaleyo kumujjanjaba ogenda basomesa ki abantu ng'abo? Museveni, abantu ng'abo oba ogenda basomesa bigambo ki? Nkubuuza bubuuza musajja gwe. Abantu ng'abo oba ogenda basomesa bigambo ki era babitwale? Okuddako nga ne kaluto kawutta nga kawuggugu. Okuddako nga kaluto kawutta kawuggugu. Omanyi obuwutta bubaamu. Omuntu obufuna ebintu by chance, not by experience, not by hard working, ne bufuna by chance. Eri abakulembeza abawutta, temulowooza nti oli okufuuka pulezidenti asobola kuba muwutta. Waliyo era omugagga omuwutta man.
Okujamu nga neruto, muutaru wa nzotu wa lebigambu. Kubanga, achimani kedela burunji nje Kenya wafiride waba kunguba Uganda baswamu basa tumaka kumu. Kakaki, atasi mamaruwali, nga wakunguba wawele zero jasi zoku wele atama gizi. Kubie mkulakulana, okujaku nga wawuta. Okujaku nga wawuta. Okujaku nga wawuta. Ehe. Sabe mtukuli munga ntunuka. Tuwa ino generation. Tuwa nga muna jiza njira keno. Tuwa genda soo. Kuwana gana na yu. Wabula yoyo nanga bichari ya. Wako piechi. Chechibuzu. E Nairobi. Wako pieyochi. Owe Kenya. Wako pieyochi. Eka salani je wabadi. Wako pieyochi. Wama MC Norman Danyang. Kulenge deka wa system. Magwan minaiza yaga. And my brother. I'm here waiting for our tune. Lori we. Namsinza. Njirinze reggae tune. Reggae vibe. Njesuzi. Hali munango mkulu wange. Umzati ya wabadi. Eka salani. Na yako pieyochi. Umano yako pieyochi. Eka salani wa Kenya. Yala vye, bwechu ulikike so kuchusobu yinzo watalikuji wa musai. Yala vye, bwechu ulikika president yono kutunulia president yono nebe kwa hata mikono. Ono namu kwasa, chisecha zabuchi, wabati ite damu lango mbogo wa UHT wa Charles Peter Mike Mengo. Yala vye chitegeza, okukwa okwaso mundu damula. No musika mikono, ngomwenya, alenga to mwenya, mabikansamu. Yala vye chitegeza, bananso kula kumulembo umulala. Ngaba isemu mirembe. Wako pieyo chi. Omanyi. Omwano musiru mchivina. Takopa bimungera yo kubilala. Takopa birunji. Era takopa bagezi. Omwano musiru mchivina. Era kopa basiru bane kutega rawala mulabiru wa mkulabiru wa ansi. Sibye mkola. Yewe wasu biyo kopa biyo kao. Kopa mizemi bito inza kera kumachia. Noko pa Amerika kukola chino. Waba Kenya kukola chino. Wabulo ononya yo. Mkina Amerika. Yata. Omundu. Polisi Amerika yata omundu. Echo choso kolo chiko pa. Woyangu ila ono chile kira. Ngeche okulabi lako. Na ye. Boto kulaga kubi okulabi lake virunji. Iti Amerika yikola wete. Amerika yikola wete. Waba Kenya yikola wete. Waba Gundi yikola wete. Beto to tunula yo. Wasara wako tunula mpeji ya vorongo. Tevide yo kendeke yo kutego. Ulabi lwa mwaba wala kusomero. Eje wasara wako tunula virunji. Toso wala. Biko pa. Na imba dente kana mkubuze ye chintu chimu. Kale wade wagenzo ya amba domu. Walu me. Waluka wabo namu baba dewe kwe abate tanyumye mnange kumbaga le kukula msiu ufundoze ngera nangi wendari kuya zago maibia laba enare yaya kumbaga le kukula msiu ufundoze nari yo msiu kumbaga ya zago haine mkolo gokula ina tekuwa uze msiu ufukubanga nara yomu warume kwa mwani museve ni mbuza ni designer umana umana chavanga ama nti Diana nti Diana ye designer we nga Diana siya mwala wa museve ni nti ye ni mbuza museve ni yankola chio mwana tatawo lati omufule ekyokusekerera mu bantu okumutambulizanga miwalumeje osuuti ngamba ebyo tebinkwata ko munnanga omuntu tanyuma nnyambala zirongaza ali smart in brain naye era whatever it is naye side tayafunye iyo bubonero Museveni wusa kuba nno wawuziza ku Kenyatta n'omuzebbali n'omugamba nekiwulikika kitya okuwayo obuyinza watali kuyiwa musayi wakimubuuzizzaako musajja bwe wali mubuuza kiwulikika kitya His Excellency Kenyatta okukyusa obuyinza awatali kuyiwa musayi ng'ate ne boolesa tebakuyinaako nziro yonna tebakuyinaako kkolo yonna wamubuuzizza kati owulira otya muli firingi ki gy'owulira Kenyatta tonkweka ng'amba amazima mutabani firingi ki gy'owulira essaawa eno okukyusa obuyinza awatali kuyiwa musayi wakimubuuzizzaako singa wakimubuuzizzaako yali kulaze obuweufu bw'obaako ng'okwasa muno office gy'obadde otuddemu naye nga tewali misango gigenda kuvunaanibwa omanyi kyekitegeeza okwasa muno ekitala ensi yonna n'ekuba engalo n'eggamba His Excellency Kenyatta Museveni it's not too late okutereza it is not too late okutereza ensobizo Feba na Uganda tuwela bila mangu. Chino nchikubu wida. Feba na Uganda tuwela bila mangu. Muna Uganda omukubu ina akabaka ungezi no jana omu waka gati. Yobano omuguli ya chupa ya bia. Na gamba kwebuo ya kwendu kwa. Kwende kwa.
Kankubulire ekintu kimu Museveni. Tambaweyo kagundi katono katono. Today, olowooza singa Thomas Sankara abadde akyaliwo. Yalibadde akyali great son of Africa. Oba singa Mugabe. Yafa mu gye kinaana. Yalibadde ayitibwa dictator in Africa. Nga teyafiire eno gye yabyonoone. Oba singa Museveni. Teyafiira mu 1996. 1995. He would be a dictator today. Singa Museveni wafa. Mchenda mweta. He would be a godfather of Uganda. Na ye mulete demu kama obuzimu. Chovola tacha atuangaza. Mulete demu kama obuzimu Museveni. Chovola ba today. Okuangala mu Africa. Wesu na kotacha atuangaza. Kubayanga. Jakomo tuangaza. Jetu komo kukara jega. Arasiru. Jetu va. Okuva. Jetu komo okuva. Kwebe ya tutuma. Okukola. Walabo Thomas Sankara. Oh, sanga singa yabadde akyali mulamu. Yabadde akyali godfather. Wensi yatu, Burkina Faso. Nga naye yali onona da. Nga de singa Museveni. Ye yali afiire yo yafiira. Singa kale tugamba. Otwalina muse waffe. Buli we muwangala mugenya. Mugenya. Buli we muwangala muva ku byabatu. Buli we muwangala muva ku mulamwa. Bwe muwangala muva ku kitufu Museveni ekikubonyabonya tudde buwangaazi so nga ffenna tebye tusiiba tukolerera Mukama tuwangaazaawo naye ne Mukama okumpangaaza nembeeranga Museveni ne nfuuka ekivumu nzitanga nze nkwesabidde Mukama bw'olabanga nga nnabeeranga Museveni nga nkuzi nzitaawo mu myaka gyange nga mmaze okutuuza ku bwana bwange kubanga mmaze obuweererako ne bw'otanganya kulera muzzu. No more than any kufuna musu. Never can stop one touch. No la man in a kuangam seven. Kill me. Sinaga swal. Swali that cheese will win Canada. Kagati. Omnuan seven. Wari that dog was a hooking yet. But ever our leader. O Uchu so buyinza. I want to be one massage. Nekwe nobele nga kumbaga saba nunga reto fumbi wala sa jara kwa nabofu ma. Nengo kanya kwe somba emirundi je wake ubawe Kenya ngogenze kulaira kwa abano. Gulo usapote bagara kujako wano kulaba kulaira kwa abala na bobe ube kwa wano bakulabe nguwayo buyisa. Neyo kanya kwe somba, mikolo jisomba, mikolo jisomba. Olinyangabu nobukaso wagulo butete ibu wa madaraka kagenda na chagenda kufumbirwa na chilidero visa. Aleta bawe ewa mzei kapata imanya mzei chilibata agenda kufumbiza muwalawe na chilidero visa. Agenda kuleta omusajjawe omurungi omu agarwawe amwanjule mubasadde na chiddero visa nagenda kugwanna chiddero visa nabana ya kugwanna stende nabana ya kugwanna nchinga nabana ya kugwa viola nabana agenda kugwanna musisi nabana agenda kugwanna chigudde navayo nagenda kugwa balala buli wa munna migaddebo nabonna sababa namugenyi nakayisa emikolo joneji bakuchaleja bawala banninga siba jigenda nebe yalerako bakuso kufundirwa be yalera. Batuse okufumbira babatu te yabawo alise olusa agenda ngana metro nze nyende okukwa ekijombo ekyomugoli nze nyende okugenda eno nga nkiwaniridde kireme kweya mutaka nawe twagala okukwatako ku kikyo nawe twagala okukwatako ku majoloberago bakulabe nga bakutwala tukube enduulu nti Muse waffe wuyo bamutwala yes ne bannakenya bennyini ejo siba ozungira ng'ogenze kulayira kwa banno. Nabo baagala okubaako kukulayira kwa Bobi Wine bakulabe ng'osiibula. Nabo bakukoye basungira kuba nange okuddiza kuba mwoyo bakuwadde emmere obawadde emmere mu nnyimba ennyingi naye babuuza ggwe nga tofiirwa nabo bagende bakutebere ku mmere era bajje bakuwaatireko bwoke osusa busuza osusa busuza naye kwata pisa onoobo otya bakutenda kisa taba nange gundi atuwadde atuwa mmere. Kuli umana wange na chigudde we yafumbiro yatuwe mmere. Umana wange na migadde we yafumbiro yatuwe mmere. Na chilitero vinsa we yafumbiro yatuwe mmere. Na ye yate ababe badibide kuluja yata fumbi za nafetu mwe kumere. Awa M7. Abantu bowe mmere na buba agara kuwa kumere ugenda. Abantu josi wo sungira nogea nobeda wo. Nga bachu soro kule mbezi. Na bo baulia bagara kuja kubeda wo konga bakulaba.
nawe okyusa obukulembeze bakufaayo okulinnyirira ettaka lyabwe nga bo tebalinnyirira wo n'obeera ku mbaga z'abanno embaga z'abanno naye gwe tokumbirwa bwe tokumbirwa nabo baali yagadde okukulabako ng'ova ku luggya naawe oveeko ku luggya naawe ogenda obobeza eddigobe nabo baali kyagadde nnyo muusi ne bannakenya baali kyagadde naye n'ogenda lutawaayo obuyinza bwo wakibaki n'oddayo eggwa tokoowa kiba kyawaayo obuyinza bwo wakinyata wuuyo kati wazzeeyo ekinyata ajja awaayo obuyinza bwo wadde lutu ate era ng'owulira okyayagala okuddayo nga ne luta akyusa atava ku nvubo oba ojja kulya obuggalamatu kuba ensa ziba zituuse ne ziggwamu ojja kulya enkuyege kuluma olulimi muusi ojja kulya enkuyege munywani zigende zikubajjogola olulimi zekyo nkikubuulidde ng'omuntu awa abakadde ku kyalo ekitiibwa wadde bo tebeewa kitiibwa basobola n'okuggyamu empale ne bakunamba kubanga bw'otuma kisa kya mukama atukunamye naganza obwereere nalaabugu munange nze nkuyamba nze nyamba ggwe ekiteezi taba kusengejjero wankindo baagera olwo ate era enswaso etaano ebiseera ebisinga etera okukola engalabi Museveni tokola engalabi tujja kukuleega kalyanga abubbeeka weetegeke lunaku lumu ŋŋenda kukuleetera Museveni omu mbajjiremu engalabi awo empambiri asaaga andi aganye okwanula nja kumusanga tufumite kiwedde nze nkwate Museveni ntwalire kalyanga abubbeeka awo empambire mugambe lile ddibali ndegeremu engalabi enswaso yagaana okuwanula zikusangi zikusangi buli lunaku n'owanga bakazi banna obugoye bw'abaana bawala banna okukyalo obawadde obugoye bw'abaana naabo bewalerako batuusa okuzaala n'owawo obugoye bw'abaana n'oleeta engozi n'oleeta obunywanto n'oleeta buno obugatto obukaaba n'oleeta obusanyirizo bwowawanerinti nyinyinva okibuusabuusaamu ekyana kirungi naye nga ggwe bw'okuna embuto oziggyamu ate nga banno we bazaawula gweoyagala nnyo abaana kyakyo ggyamu embuto tokooya okuwerekera abazaala buli kiro byakwata nebbaafu ne suutikeesi anti munnange namata agenda kuzaala bwatuuka eri yakubira bba wa namate simowaaye ono asumulukuse bulungi kyokka eziza aziggyamu naye olutuuka eri yakuba essimu bannamata muula amuyita namuula ono asumulukuse bulungi naawe twagala osumulukukeko obulungi tojjaamu mbuto ogenzoleza abaana b'e Kenya oyaniriza omugole oyaniriza omwana omuwere naffe twagala okwaniriza kuwo kyentegeeza oba totegeera luganda naffe twagala okukulabako ng'ovuddemu omukulembeze omulala mu mirembe ewatali kuyiwa musaayi ate gwotatukakaatiseeko ng'era kinyata bwe yasonga ku mulala omulala n'ayita n'era kinyata n'awaayo obuyinza yasonga ku mulala bwe yasongako ne kimulya Dr. Besigye w'eri ne kimulya Raila Omolo Odinga nekimulya naye era tekyamulobedde kugamba nti abantu ba Kenya bayogedde obuyinza kambuwo ono so naye bwe njogera nti twagala kulaba ku bebi wo ng'owaayo obuyinza eri bebi omulala zimba sitegeeza oyo gw'otutegeeredde ffe gwe twerondedde kyaku omanye oyinza okujjawo n'osalula okujjukujja okukakkana ng'otukubyeko omuntu atagalatagala awazze anywedde alikoko ayinza otukubakaawo omuntu ani mwala akukyusa naye abakubakaawo omuntu najja ng'atagala aye maashi kanyarugaba ayo tuveeyo ale nalaba nzisa migo eyo tuveeyo onaaba oli awo n'ojja tulere aiko gw'oyagala be aye maazi kaine rugama kade tuve tojja tetuleetera abo ffe gwe twerondedde ogabidde bannakenya obugoye buli azaala gwowakagoye gwowengozi gwowenyanto gwowobusanyirizo gwowusabuusaamu nakulabye ng'obuusabuusa kibebiruto n'okikasuka mubba nyenyo olabika bulungi nyenyo n'ebirala naye naffe twala tulabe ku nnyunyiwo ne bannakenya bakuwa okubisanyirizo bakuwa engozi bakuwa obugoyi obulera omwana nimbye nagedde bubi abange ntesizza bubi embuto legerawo okuziggyamu ng'ate oyagala nnyo okulaba abazadde
Toddamu kujjamu mbutu. Museveni toddamu kujjamu mbutu. Toddamu kujjamu mbutu. Ekyo nkikubuulidde. Kankubuulu. Kali kakitwale wendi. Tuli bankuba kyeyo. Nze nani. Ne map media. Kandite ekyokulabirako. Nze ne map media tuli bankuba kyeyo. Naye mpulira ntya nemperekera map media ku airport yaddeeka. Nemperekera omulala addeeka nze nensigala ku wasekadama. Museveni gotokoyo wasekadama. Bannabo bowerekera okuddeeka ggwe ne bakuleka ku wasekadama. Olinga enswaswaeta yanule. Tebakubuulyako feeling gye bawulira nga bava ku wasekadama bo baddeeka. Naawe olina okuva ku wasekadama. Naawe olina okuva ku wasekadama. Leka kwagala nnyo okubeera ku mikolo gy'amatikkira g'abaana ba neighbor naye nga naawe osobola okuweerera. Leka kwagala nnyo kubeera ku mikolo gy'amatikkira g'abaana ba neighbor naye nga naawe osobola okuweerera ne fees oli mumunywa mwingi. Ne weebuuba mwana wa gundi bamutikkira. Tugenze ku mikolo, tugenze kuwaata. Kali tugenze kusala ndagala na kubugumya mbombo z'abatikkirwa banne bagenda kujja bambi. N'obeera wali ne weekejja, ne weekejja. Ojja nti gwazaala omwana naye nga naye wazaala. Sente z'okuweerera oziwamu mwingi. Weerera ku baana bo. Waakiri weerera ku baana bo. Waakiri weerera ku baana bo. Mama yenze yeekolera itongo munzikirize mpumulire wano olunaku olwalero naye ngenda ntya nga soogedde ku ttooyi. Kali Uganda olemwa. Yo Uganda nsi olemwa. Ensi gye bayita Uganda olemwa. Byonna kali byalibaddewo ne ettooyi. Eri waliyo ttooyi. Ne noosi yagguza ettooyi. Ne ziva kuno ne zigenda eri ne mulaba kati mukugenda ne zitomera n'abantu ne zibatta. Ne mbu batwalira Museveni kweyamba. Eri waliyo ttooyi. Era bonna ababadde awo obadde batunulira ttooyi ng'eriko namba za puleeti za UG ne bagayi naye bannayuganda. Nga mubonyeebonye mwe Mukama mwamukola ki? Munnakenya yankubidde essimu nangayi tongwa. Mwe Mukama mwamukola ki ffe eno gye tutamukola? Mwalya ki ffe gye tutaalya? Muga simanyi ne bwe guba musango tusasulidde nkakasa guweddeyo. Ate gwakulwa bajjajjaffe ffe tulinga baana batamanya baaliwo mu kusooka. Kwe baatunuulidde ettooyi epakinze wali. Ttebe erinze mukulu kigweemu era bwe yagizeegize nnawo katono swi n'agiyingira. Naye nga naawe waabaddewo ttooyi. N'agiyingira kale gye emyaka egyo oba tokyasobolera kugattagatta. Obitegeera myaka egyo ne jjajjange bwe yali lwakuba yeeyakkiriza nti mukadde. Oba n'okyasobola kugattagatta n'ogandi bannaye kiriwo ekiti ne weekiti era kiriwo ekiti ne weekiti. Okyajjira oba n'okyasobola kugumiikiriza buli budde ne bw'oba walidde balugwa obanga eyalidde amenvu n'ensujju gattaka amapaapaali. Naye era kale n'eri waabaddeyo ttooyira ku lwo olwamaze okugiraagiramu bw'ati yaggukidde mu kimotoka ki. Abaagalwa kanve wano tebankuba eccupa omanyi bakambwe.